n'amuweereza n'amufuula omulabirizi w'ennyumba ye ne bye yali nabyo byonna n'abitereka mu mukono gwe. Awo lwatuuka bwe yamala okumufuula omulabirizi w'ennyumba ye era owa byonna bye yalina, Mukama n'alyoka agiwa ennyumba y'Omumisiri omukisa ku bwa Yusufu. Omukisa gwa Mukama ne guba ku byonna bye yalina, eby'omu nnyumba n'eby'omu nnimiro. N'aleka byonna bye yalina mu mukono gwa Yusufu. N'atamanya kintu ekyali naye wabula emmere gye yalyanga. Era Yusufu yali mulungi n'amaaso ge ga kusanyusa. Awo lwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, omukazi w'omukama we n'atunuulira Yusufu n'ayogera nti, "Sula nange." Naye n'agaana n'agamba mukazi wa mukama we nti, "Laba, mukama wange tamanyi ebiri nange mu nnyumba, era yateeka byonna ebyalina mu mukono gwange. Tewali ansinkanza obukulu mu nnyumba muno, so teyasigaza kintu obutakimpa nze wabula gwe kubanga oli mukazi we. Kale nyinza ntya okwonoona okwenkanidde wano n'okusobya Katonda?" Awo lwatuuka bwe yayogera ne Yusufu buli lunaku n'atamuwuliranga okusula naye oba okubeera naye. Awo lwatuuka mu biro ebyo n'ayingira mu nnyumba okukola emirimu gye, so nga siwali basajja ba mu nnyumba muli munda. N'amukwata ekyambalo kye n'ayogera nti, "Sula nange." N'aleka ekyambalo kye mu mukono gwe n'adduka n'avaayo. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Ntinoono ne muka Potifa ntinaye yali asalidde Yusufu oluki olugwe olwagala okutta ekyoba Katonda ekyali mu Yusufu. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Nti olaba eri mu lubereberye 37 baganda be baamusalira olugwe ne bamugamba, "Sekalotera wuuya sereka tumukwate tumutte tunalaba n'ebirooto bye gye bikola ki gyebibikoma." Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Nti naye Yusufu olw'okuba yalina omutima ogutuukiridde, yalina omutima omulungi, ebyo byonna tiyaliraba kubanga baamutunda ne bamukola buli kimu, naye wana bwe yatuuka wano eri baamusalira olukwe ne bamukola bye bamukola, na wana era n'atuuka ne bamusalira enkwe era n'ayagala bamukole ki, naye wano bamukazi we n'atuloka n'agamba tasobola kusabya kwani ku Katonda. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Nti bangi tolowooza nti bajja kusalira olukwe lumu, sitandika kwowa bwakutegera mu kino nga laba oyiseewo ng'akuza mu kirala, bwakulaba kino okivuddemu ng'aleeta ekirala, waakiri tasitula n'abaana bo ne bakugolokokerako. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Nti naye kweza sitaani bwe tunanywerera mu Katonda ng'abasajja bano Yusufu yagaana okweyonoonesa ku Katonda. Manya kumukamaawe gabeera mu Katonda, yagaana okweyonoonesa mu maaso ga Katonda. Mukama ffe yeebazibwe. Naye bwe emirundi emeka lw'embeera ekuliko n'ogamba nze ne kubivaamu mbivuddemu, n'ogamba nze ndaba nteganira bwereere, oli nagamba jja tugende kwano n'ogamba kangende? Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Tinaye Yusufu yanywerera ku Katonda nga naawe bwenjagala onywerere ku Katonda, kubanga bw'onoonywerera Katonda awo siwo olisiwa ogenda okukoma. Katonda akujja ku ddala okutuusa bw'akwamusa ku ddala. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Nze senga mumanyi gye yanzija mwali gangi ddala Katonda asobola kubanga nze bwe nasulanga mwabalira musobola kusulawo. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Musobola naye ngaalina gye yanzija ne bw'olaba tuyenjeera mu ttuntu muno n'ogamba kangende ku kyaki kankole bwebiti, Katonda alina gye yatujja. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Nti naye nawe alina w'ayagala akutuuse, alina w'ayagala akuteeke, alina w'ayagala alina kyayagala okukwasaako, naye bw'onoobaka otidde omulabe tugenda kuwangula, kubanga ne Yesu yennyini yatulokola singa yatya omulabe n'atakkiriza kunywerera mu Katonda n'atakkiriza kukola Katonda kyayagala, kubanga yali atandisokanaga nti ekikompe kino kikole ki kinziibweko, naye n'agamba ne Yesu najjukira n'agamba na Yesu singa nze bwe nkola ki njagala. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Naye alina we yayita bagenda mutuga nti olaba akwata ku muti omubisi naye atefa emiti emikalu. Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Sitaani alina okuyiga naye bw'onoonywerera ku Katonda ezo enkwe z'omulabe zonna zaategeza
sitaani zaakutegera ogenda kuzivundulika kama afe yeebazibe nnyo kitukkirize katonda kubanga ye katonda akola ki awonya ye katonda alokola nti omusajja ono yusufu olaba eno waggulu yali agenda kulya bwakabaka oba yali alina yali agenda okuyamba eba famire ye yonna oba neggwanga lye yonna mukama affe yeebazibe nnyo naye kasitaani agenda amutega agenda amuyiyisa agenda amutega alabe ngaekyobwakatonda kikola ki kufa mukama affe yeebazibe mulokole waliwo abakusalira enkwe olw'obuweereza bwolimu n'agamba oyo tumujjawo tutya oyo gundi ngaakola bwati buli omu bwebagamba bwegamba bagamba nti ye gundi buli omu ne bagamba gundi nga banaatususa mukama affe yeebazibe nyo naye mulokole nywera ekyo kyewayingiramu si kyamuzanyo mukama affe yeebazibe naffe mu ffenna waliwo abalina aisaala eddogo mukama affe yeebazibe muffe mulimu abalina okujja bw'oba oli muweereza nywera muweereze nga tosagasagana mukama affe yeebazibe bw'oba mukama yakuyita nywerera mu kifo ekyo n'ekirala ekiyinza okutulwanira entalo kwe kukola katonda kyayagala alina kyawe yakugamba okubeera alina kyeyakugamba okukola mukama affe yeebazibwe nnyo tolusimanye wanaatugamba n'agamba olina kyojuliza katonda nga tolina kyojuliza katonda entalo zioba enfe zigenda kutuukako oba emitego giyinza okutuukako naye nga tolina kyola kikyojuliza katonda kezeke yamugamba n'amugamba mukama jjukira mukama affe yeebazibwe nnyo naamugamba jjukira bwe natambuliranga mutukuvu newaba mugolokofu oba mutukuvu naakola ebirungi naye bwe mukama onoomujjukiza ki kyeyakugamba okukola okikola waliwo bwe yagamba okuyimba naye tebanatandika nakuyimba kati embeera bwekutuukako onoomuwoleza atya naye oyinza okumugamba nga embeera ekutuseko nomugamba mukama gwe waŋŋamba mbeere mu kifo kimukama affe yeebazibwe nnyo nze bwe banze mukama bwe yaŋŋamba kuba nze nange yayogera naye mukama affe yeebazibwe naŋŋamba kume kamusalage naye nali sikegamba nali sinakola ki nga sinajjako najja nze kusaba gyange nange kwekola ki kweyamba mukama affe yeebazibwe nnyo naye gyebyaggweera nti nkole ki kube kansaye naye ebyannumba tebyali byangu mukama affe yeebazibwe abantu baagoloka buli kimu nekibeerawo buli kimu nundi nagera nengakaaba naye bwe nalowoozanga nti kagende neyamba ti lwanangwa mukama affe yeebazibwe kubanga baatugambanga katonda bw'aba ayogeddeebo n'ova mu kifo bwakugambye okubeera ogenda kukubwa kugamba ebintu tebyali nga byangu tetwali ku muliro nga twakayingira mukama affe yeebazibwe nnyo naye bwe najjukiranga ekigambo ekyo nengamba mukama gwe waŋŋamba naye byebino mukama affe yeebazibwe nnyo naye ti woba olina kyomujjukiza oba kyomujuliza katonda ayi mukananwanira nze yali mukananwanira nze senga temundabako wali mukama affe yeebazibwe simanyi nnyo sirina bigambo byemanyi sirina kulwakwamanyi kulyawo naye katonda yaia mukama affe yeebazibwe naawe bw'aba yakulonda kulokolekabaimbeere tewali kigenda kunyenya wadde abempe bagenda zisala bakumewa naye mukama mujjukiza gwe waŋŋamba ali mu kifo kino gwe waŋŋamba akole kino kubanga ffe tuli baana b'abantu tuli emmere mukama affe yeebazibwe ziyinza kulabako ndi nga kuyekagoye kalungi mutima negone mulimu abalina nga bwenagambye obujja nagamba gundi ayambala aty atyo gundi bamuwa ekifo kino lwaki gundi bamutadde wali lwaki mukama affe yeebazibwe nnyo naye nywera mukama akumanyi mukama affe yeebazibwe waliwo oluyimba olugaa nti nywera mulokole nywera bwegaba maka mukama yagakuba olina ekigambo n'amakaago olina ekigambo n'omulimu gwo olina ekigambo katonda kyeyakugamba okukola nywera katonda agenda kulwanira engalo tewali lukwe lutawala kuyinza kubanaotenokuterera ngaoterera bakube mukama baba yakuwaga yakugamba yo yemwaniwo nywera mukama affe yeebazibwe ononywera tambula mpaka tugakuga akukubanga omugamba ngaokyusa ettama eddala ngaogamba kuba nalino mukama affe yeebazibwe nnyo naye ekiseera kituka omanye ekikyankalanya amaka wadde omwami aba mukama yakugamba abakyala tetuwunda tetukwata biragiro bya katonda mukama affe yeebazibwe nnyo waliwo omwami bajja nga atabuse naye gwe musiriikirire zenneenenyako
naye ngoli yasobesa naye nemugamba munaesa abasengwe nakubanjiza kamafe yebasa namubanja naye yasoka naleta olugoyekwere nzitunga naddamu naleta engoyenda olukusungu nange nebunkwata neŋgamba nayo naayagala nze mutungirenga butungizi ngaate takolaki nasasula nemutubira omwana nemugamba mugayambe ze nengoye sigenda zimuwa kujako nga amaze okunsasula nakwata omuliro nayomba kikulyanga kinumye nze manja si mulundi gumu ate tingoye tezalitolo naye kyenatuka nemugamba munange esengwa kubanga nakoze nti nakubanjiza namafa yebaze paka nayokagamba ye omuntu weene yaba musonyiwa tebakkiriza nsobiza naye bwolaba nga tekyokwenenya tekinaleeta emirembe maka kikole kamaafe yeebazibwe nyo ate kwonoolagawa toyina gyogenda kulaga katonda bwaba ye yakugamba bwawawa abasajja bonna bafaanagana tewali wanjawulo nze kyendaku bonna ng'abemutoka abemukulu bonna bakola ki ne bonogamba kaake wanugende wali kamaafe yeebazibwe nyo naye bwe tunaagonda balomuyige kamaafe yeebazibwe nyo muyige naali ajja kwiga nze nalina nsibirayo gye yalaga namanya yagamba yanimbanga bintu bingi nnyo nagamba yawerekera amafuta yawerekera abatwala olusasuze masaka lusasuzeewa nemugamba kale kamaafe yeebazibwe nnyo naye kati nze nasalawo negamba kansiriikirire omusajja oyo nemusiriikirira obazze saawa mmeka oluusi oba asize yagambe yawerekedde mafuta ngaalibaye musirikale agakuuma ne byonna nembikiriza mukamaafe yeebazibwe nnyo naye nasabanga zegola mukamaafe yeebazibwe mukumanya okwanga okutono nasabanga simanyi obazza kuli kije nabikola ku lunaku obusimanyi kubanga nakati sigijjukira era luza sigenda muzijjukira kubanga ebbanga lyakoze eki lyayika simanyi nabigambo byenasaba naye nalikula bikuzi nemugamba mukama byona omwami gwe nnina gwe wamu yeyamuuma kubanga tonagendayo kendanigaki gansi mukamaafe yeebazibwe nze neetwala mulala yagamba nti nze neetwalayo era nze ngenda okukola okwejjayo mukamaafe yeebazibwe naye namugamba mukama wagaize nalokoka ndi mufumbo mukamaafe yeebazibwe ne mugamba mukama ensobi nagikola nze neereeta naye omusajja akolabw ati newange simanyiza nekitabo saakibika ekitabo nebayibo nenjireka ngekoze eki ngepaka ku makya kati olweggulo nebuziba yasulayo nebuziba kati olweggulo nzanakubaali bakomawuliza sawa ngeemu yalina obusawo buno bagwitanga nokuzeemu ngaalina akasawo bali ne muganda we bebaibabibuka bali ne mukulu wegabeyuka naye baali awo ntudde nga muganda bajja sipiidi ampitako ntudde mu myango ngangamba bula omulabyeko nemubuuza mbadde mutambula mwena ate kati omubuuza nze naasala naddayo nemanya nga bamijawunye mukamaafe yeebazibwe kati yalina akasawo ago kati muko kaali mu sente mukoko kasanyu mukokuba nasanga abo abatemu ababbi mukunakivubaawo kumwala ogwo oguli okugenda nga mukakajja oba okugenda enaakulaga esaidi eyo kati nasanga nibasanga ababbi kati nakakwata bwati nakakasukira muganda we kati muganda we ete yakakwata yadduka bubizi kati bali beyakakanyula ababbi ne balowooza nti oli akakoze eki akatutte ono najja ate nakakola ki nakajjawo ne bamuteekako naye yagenda okutuuka wakanga esaati alinako mukono mukamaafe yeebazibwe naye nga saamunyega yali zabbuli eri naye temusoma zabbuli temusomera bantu mukamaafe yeebazibwe nnyo naye bwega nti namunyega ndimwe mugamba ndi mukambwe nina obusungu era agulina mukamaafe yeebazibwe nnyo nasaamunyega nayitawo nagenda mu kisenge nesaati yeyabiyabagimanyide nezirika mukamaafe yeebazibwe nnyo nayokagamba naye mukazi kooli mutuzi naye nkomawo notongamba obadde ki mukamaafe yeebazibwe naye namubuuza nakutumyewa zino zesaawa zonyuka mukamaafe yeebazibwe nnyo naye ebyo byon
tugenda siriko gye mukama waffe yeebaze abaami tubayige nokubala katonda bwonaobwona ofukamira mumaviki nosaba n'omutima ogutereze katonda agenda kulwanira olutalo oyo mwami agenda kukakanya mukama waffe yeebaze ne bwaba mukyala agenda kukakanya nti naye mukiseera ekyo olwo yatandika okudda saawa kumi naye nga siyo simugambye ekikobawo simugambye sikola ki gwabula nange namuleka ne bamukola ki ne bamukuba saanye ganga nze namuleka mukama waffe yeebazibwenyo aga nti simanyi akufumira era omuntu omufumira yabigere gwe mukyala gwesirika kola katonda kyalina kyakugamba okukola ate n'ekirala tuyige abantu be tubeera nabo mukama waffe yeebazibwenyo nze kati olaba ntambula ntambudde ne musumba wange ebbanga ddene naye buli omu amanyi munne nze mmanyi ekimunyiiza mmanyi ekimugjako waya mukama waffe yeebazibwenyo kati nte nfaayo nnyo okukola ki okwegendereza nfaawo nfaayo nnyo okwekuuma n'amaka bwe gati bwe gali omwami n'omukyala muyigaŋŋane omanye kinona kyagala kiginakyagala kasita takututte musabo mukama waffe yeebazibwe nnyo mugambe omanye eki kino kyatakyayagala bwenkola bwenti bwenjogera bwenti akola bwati buli omweyigaŋŋanemu ne bwe tunaayiga ate ne wabeerawo okwagala kubanga bayigire ga nti abakyala mugondere nga baki bagambe mukama waffe yeebazibwe nnyo bwe twagondako nga naakaloko kanze nagonda naye sijja kubuulira bye nakole nagonda nze nalokokera bamusumbakayi ba mukama waffe yeebazibwe nnyo naye noza nanneebuuza saali muyombi saali muki naye ebintu bye nakolanga kubanga nze nayozanga naye bye saali nabuyoza mukama waffe yeebazibwe naye yeewuunya naye nabanga emirembe gigabo naye nabanga tutalisa okutegeeragana naye wakukola tilwakuyiga muntu woolinaye mukama waffe yeebazibwe oluusi tuziyita nkwe za mulabe naye nga ffe ffennyini ffe enkwe ffe twekolera enkwe mumakaago nga gwe gwe weetaddeko omutego mubaana bo nga gwe weetaddeko omutego mumirimu gyo mukama waffe yeebazibwe nnyo naye tukkiriza katonda kubanga katonda agamba ye katonda waawere n'omubiri tewali kigambo kyonna kisobola kukola ki mulema mukama waffe yeebazibwe nnyo bwe tugendako mu lubeerebe ly'essuula eyanamu emu olunyiriri olwasatu mu omwenda pakakwana mulungu lubeerebe lye essuula nnamu emu olunyiriri olwasatu mu omwenda Falawo n'agamba Yusufu nti kubanga Katonda akulaze ebyo byonna tewali mukabakaba era ow'amagezi nga ggwe gwe olifuga ennyumba yange era ng'ekigambo kyo bwe kiri abantu bange bonna banaafugibwanga naye kyokka mu ntebe yange nze naamusinganga gwe obukulu Falaawo n'agamba Yusufu nti laba nkuwadde okufuga ensi yonna eya Misiri kamaffe yeebazibwe nnyo nti ekyo Yusufu gye yali agenda okubeera sitaani kye yali alengedde mukama waffe yeebazibwe n'ayagala amusalira olukwe ate ekyo ekyobwa katonda Yusufu kye yali agenda okulwa nti naawe bwotyo bwoli oba nange bwendi ndi sitaani ye alabira ki alabira wala kubanga naye alaba mwoyo alaba ddala ng'olina kyogenda okubeera naye alina okukola olukwe lwonna okulaba ng'ekintu ekyo akikusuza mukama waffe yeebazibwe naye mulokole nywera nze nsaba onywere bw'onywera katonda ajjawo obutala gamba ajjawo eggwanga limu kuki kulimu senga Yusufu yeekyanga n'ebyo bonna obukulu bwe baamuwa teyalikoze eki teyali bufunye naye olw'okuba Yusufu yatereera wadde enkwe zagerenge tanyizibwanga baakolanga byonna bye baagala baakolanga buli kimu kyonna kye baalina balina okukola naye olw'okuba Yusufu yeenywereza mukama katonda neyeesiga katonda n'amalirira n'akkiriza katonda n'agumiikiriza katonda n'amulindirira katonda mukama waffe yeebazibwe nnyo mukamu mulokole olindiridde eyo embeera eyitawulisi ejja kujja ekyo ekijja kuba bujulisi eyo embeera kugira kuteeka mu maaso mukama waffe yeebazibwe ate waliwo n'embeera ebeerawo nga katonda ayagalako kulaba kukkiriza nookola buli kimu okimanyi nti embeera eyo niwe bagisabira eyinza obutabaawo kujyako ngaokoze katonda kyakola ki kyayagala mukama waffe yeebazibwe
nnyo nti naye bwe tunanywerera ku Katonda mu butuufu Katonda agenda kusanyusa nze mukama yansanyusa mukama ffe yeebazibwe bwewaawo kwondaba sirina kyendi naye nze nina gye nava nina gye nava mukama waffe yeebazibwe nze nabagamba ennyumba we nalisula bamu babamwabimanyako ebyo nyumba we nayisula nga toyinza naga nti esulamu bawe bisulamu abantu kubanga n'omubbi yasobolanga amubbi ngaasobola ogyekwekamu nakola ki nankolerawo ebibye mukama ffe yeebazibwe nnyo ebyo byonna yabiponya lwa kumwesiga olowooza tebaalinga baboogera bayogeranga ebigambo tebijjanga kato tebikujjanga katonda waliwo yajjanga agamba nsoyo omukazi alinga ataliiko waabwe naye nga nera gye banzaala naye nga nera abaana neyali mama musirayo emagombe ngaalina nasala waka otekeko abange mukaaga bonna obateeke wali ate nze mirimu gyankola teguliiwo mukama waffe yeebazibwe nnyo ntungayo nzidaabirizaate nigendako mwowineeyo nebinkyankalanako gwe notunga empale